Siddako wakukwebaza gwa tulaba, webale nnyo, webalire ddala nze Ssaalongo Lusiba, pulogulaamu enkuluze nga bulijjo wano ku Mpoza Delta TV, nkukulisaayo mu kitundu ekyokubiri, ate webale nnyo, webalire ddala obutakyusa remote, kakati tuzze n'ekitundu kino ekisembayo, ekitundu kyaffe ekisembayo ekya pulogulaamu enkuluze jjukira. Bwe ziwera ssaawa mwenda ffe tuba tukusiibula, tutandika ssaawa munaana paka mwenda pulogulaamu enkuluze, naye bananga abaliyo, pulogulaamu eno mujje jangu ogiteekemu ssente. Sikuta sikulonda jangu tuwogere gwe jangu ku Delta TV buza Ssaalongo Lusiba tutule tuwogere tulabe butya bwoyinza okutukwatirako programu eno eberenga etambula wamagwe buli kimu kiberenga kitambula bulungi nnyo njagala okujjukiza programu akule nnume wano ku mpawo za Delta TV nga olunaku olwokwosenkya oba olwokubiri tugenda kubeera ne Nakanjako Ayira ate tubeere ne munaffe tugenda kubeera n'abavunkanyi basatu mu bbangulo lya programu wakula ennume ng'ate olwo lwe luvunkana olukola ki olusemba lwe luvunkana olusembayo kale nno mweteeketeeke bulungi nnyo musobole okutuuka mu budde mutuke saa kumi musobole okubateekateeka obulungi wamagwe empaka zaffe zibe nga zitambula bulungi nnyo nnyo kale nno tugenda kubeera ne Nakanjako Ayira tubeere ne mwana muwala Namakula Salama n'owokusatu tugenda kuba mu bawa maaso awo Hebu tia, wetugeno kubanga tugusa programu ya fe, ya nkuluze. Bosa. Sebo, kati mbade ngamba, weyogede kusonga yobu yonjo, mchala inaena. Mbachala, waletugami entino, wabeda mudiayo. Soso wazanya kachagira chitufu. Na yate, ilanga Ssaalongo wababulili, denti yobu yonjo chindu chikulu. Chikulu nyo. Wano, nemu wangwa Ensonga Lwaki, Ssenga Awangira Omwana Omuwala Enkumbi. Enkumbi ya yetegeza buyonjo. Yee, buyonjo. Kaba kabonero, tiwadewe mumu nga mubudde mkwesempi chiza mweziri. Enkumbi yeyo jikoze sewe. Buyonjo yeyo. Chagiranga katu. Ni katunka. Mariana aga. Atene. Nemu nno muyonje ko. Yechimu amanyi. Aha. Ebintu byonna bitambule. Mwena muli taratibu nga luwombo lwa maji. Butadevu. Sibwe guli. Bwe kiri. Kale nno ensonga eyo nebanga nayo eyamba nnyo okuba nti. Etangira embeera eyo twayogerekeyo bwa nakyeyombekedde n'ey'obuwulu. Kuba waliwo ensonga endala ezireeta eziviirako embeera eyo bwa nakyeyombekedde n'obuwulu mu Buganda. Omuntu n'agira. Abazadde abazadde olumu okuyingira mu nsonga z'obufumbo bw'abaana abazadde nakazi okubala wafumbirwa mulya mutya webale mulya chancha webale mulya chimu webale mulya chachido bacho bo kuba kube nyindo muveeko yafumbirwa yagenda omanye olugero waliwo olugero olugamba nti gy'osibira embuzi enkiringi tezidda kati kye baali bategeeza wadde bakireeta bweba tebaali bategeeza nti muwalawo gyafumbirwa bwe toliyingirizaayo manyalifaayo era kyova olaba n'ebintu byokuno bantu batebyalingawo jjukira edda omuwala bwe baamutwala baakwatanga n'ekitanda kye ekyo webali ne bakikumako omuliro ne bamugamba nti munanga gy'ogenze yeeyo kufana kuwona ebyo byonna biwedde todanga ngero omwana omuwala ne wabaze bamulengerera eri mu lujja nambuza tewaye nakazi muli kiki oteka okuba wagenda nge wamwe nga waliyo mutawaana aha mutawaana gwokka kuki yengo osula yotya osula yotya olaba ne bwabangayo okufiirwa oba omukolo gwonna omwami yakutekanga ku gaali n'akuvuga ate asula ku mulirwano ate n'omwami eyabanga ddala omusajja yennyini ate ne gye bamwalidde teyeebakayo asula mimwanyi kitufu sikulwanga nakazinga obuuka eri mu nju noonoonya kasepe ne bwe mweyagala edda kitufuolide asula mimwanyi ati alabire ddala tyosuze munju oyo ye musajja ate nga ye Buganda eyedda waliwo abantu abavumirira ekintu kye baakazaako tight marking omwami alina okukuuma omukyala we n'omukyala alina okukuuma omwami we waliwo abantu abavumirira ekintu ekyo naye muli bajega kubanga atabubira asikoye taliira ekyo bade okimanyi nkimanyi bulungi bino bye mugamba mbu nuwa yekuuma yekka wa nuwa yandikoze ng'olinaye ab'omulembe guno si byakolatolinaye ab'omulembe guno ab'omulembe guno olaba kati obwenzi obwenzi bufuuse oba kiki era kati gwomanyi kati abantu abagagga wano be balina ziroogi hotero kyekyo bagagga bavuuna luumu emu ekola sene mpitirivu kyekyo esaawa yeena
Adenga basasula baagala balwana. Basasula balwana. Kira guno omulembe. Buli musajja anonya dagala lya manyiga kisajja. Kitegeza okubako kiyekolera yetage sawa mukaga. Butelevu. Kati sawa mukaga je mitwale mekeje. Kale tebereza. Je mitwala biri mwena. Kati bakola sente mpiti. Bakola sente mpiane nkadde. Bakola sente mpiti libo. Mpiane nkadde. Echo kitegeza. Ebimu kubijjo okuyamba ko nga bwetwalabanga bajjajjaffe. Bajjajjaffe nga bwolaba omwami omanya n'omukyala ali kumpi. Awo awagumbe nnume n'endusi. Omwami bwagenda bwati ng'ono ali wano kumpi. Okitegedde. Nti obulabirizi bwabeerera ddala nga butambulira ddala ng'era omwami talina wajja na kwekwasa nti kino oba kiri. Naye kati ab'ensangi zino omanyi lwaki bagamba nti nno omuntu yeekuuma yekka. Olw'ensonga omukazi owaleero ajja kugamba nti omukyala omukazi yeekuuma yekka oba omuntu yeekuuma yekka. Olw'ensonga nti abeera n'abasajja nga balina ku lisiti bwe bati. Lukalala ayinayo Tomu, ayinayo Vincent, ayinayo Luwaga, ayinayo Sekibete. Abamanyi abaakuyambye. Aba ayinayo gw'awandikako bbiya. Oyo wabi akunywa ebitamiiza. Okiwulidde ate owembiri asako busandi nviiri kati aha owayinza omutekako saluuni basi onoomanyirawa oyo buli lwayagala okukola enviiri gwakolaki eyo gyaddukira gwakubira amugamo wange sina kati omulala n'amusaako waya oyo mbu yaba amusanyusa mukakyagira abakazi ab'omulembe guno mutuleke banange mweddeko mwekomeko mwekube mu bifuba mukakaneeko bannange omulembe gugenzewaaaaaato nomanyirawaayagala okulya zino ensolo z'abasajja abonayagala okulya ku kyennyanja n'ayagala okuwugamu anoonye yennamba eriko outing ng'akuba abo bameka ale wamagwe kwakati salongo abantu bano obamanyi oyo aba akola ku byokwambala ebyokwambala era nga bw'aba ayagala okugenda okufuna akateteeyi kayagala oyo gwakubira kati waliwo n'asembayo kati oyo yalina n'abatonotono gwasembyayo aba aliko shopping aye baayagala agule ku businakis obwo obuntuntu obwo ajje n'ebiveera bino wali bibaasabaasa ebiveera ebyeru ebyo ebinyirira kakati oyo naye n'abeera awo kakati abo be bakazi abakazi ab'omulembe guno bannange kati kyava akugamba nti omuntu yeekuuma yekka nze ne bwoba oyagadde nina emboozi kanje kunyumiza omanyi ndi muluŋŋamya wa mikolo kati nina mukwano gwange yali ayina omuwala naye omuwala oyo ng'ayina kamwite boyfriend kati bategeka okwanjula ejjoogo ly'abawala agamba ono mukwano gwange naye muluŋŋamya wa mikolo amuga nti nze bebi nze gwolina n'okukola omukolo gwange kubanga nkwagala nnyo owulidde ekigambo ekyo kati ono yeeteekamu olugumugumu akkiriza nti bebi nja kugukola kati ono bateekateeka bagenda kona gakajja kugukola omukolo gutandise nze nali ntudde ewaka nga nguvuga gutambula yeye yaleese abako omukolo gutambule jjukira omwogezi yasooka okusemberera omugole omukyala nga yakajja yamusemberera amwanjulira ebirabo abimwanjulire amuwadde haga mwogezi naye y'omu kubaagala omukazi ono esebo kolo gutambude kakati omuwala endongo ŋŋamba oli sebyuma nti kuba endongo omuwala ono asisinkaneko ku mulenzi oli ebiseera ebyo kwasa yali yakajja nga kuba kwasa olwaleero gwe wange bebi kuba kwasa olwayogera bweti nti kuba kwasa ensi yonna neekuba enduulu nebasaanuuka abalina obutambala nebatandika obuwuuba nebatandika obutambala mubbanga mubbanga buyitiŋŋana bakubye kwasa kakati ekyaddirira nga tubeera awo nanti kale kati omuwala atuuka awali omulenzi nga batandika okwekula ebintu eby'omukwano kwasa nti kwasa omumanyi kati ŋŋendo olaba bakola ebintu biri uganda kati kanonyeyo akayimba ak'empola empola
nengamba DJ kati kuba sindoni. Alimpa. Alimpa. Sindoni. Sindoni nyweza. Ouli yao nyweza. Nyweza. Ngeno labo ono umuogezi. Nga atude wansi. Na yu mkolo guwafu kechindu. Mkolo. Atude wansi umuogezi. Atude wansi. Tukilu labo atemeza kumukumu. Alinga mbaka. Mbuzanga madechi. Presa zari nya. Ngalaba omuwala omukwano gwako la noli gwajime mesenyo era njagalo yakola atya yakubula bosa to mukoro gwagwa omuogezi nga tegwa gwa omuogezi ne bamutwala bamuujje konze kakati mugende butelevu munju ne tufuna interview yo mukoro ne guumulamu abo be bakazi ne yengo tali chiddira abakazi abo muogezi wa amanyi nyo mugwaga wa tomuogela musasi ne kubanga chagenda ko chikambwe nyo social media ja kumuyira omuliro era eh aida tv nene kwako mugwanga wano ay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 
Tadichidira. Wanga. Namugamba tojja kukisobola kati wapi? Ojja kusobola. Koya njja kusobola. Naye tadichidira. Kati abo be bakazi. Abakazi ku mukolo. Nga nono batuka ne kusanga nakola omukolo muntu we. Simayo kiraba. Ari kyensinga nange okwewuunya. Naye twagala okwebaza abasajja bannanga abasajja muyina emmizi. Era mmizi. Kubanga bosa abakazi benda. Naye abasajja batono nnyo gw'owulira ng'abeera awaka n'ayimirira omukazi obwenzi. Kituufu. Naye abakazi. Abakazi ne bw'aba alabye bulabi si mu bwati. Ayinza okuyimbirira nuwo obwenzi n'obudde ne bukya. Namuteekako ekibeerabeera. Naye emize eyo yaliwo mu bajjajjaffe abakyala ffe abazaala bakitaffe. Yaliwo. Naye kakati yalagawa. Ane essimu kati zitabangudde nnyo amaka n'obufumbo bw'abasinga obungi essimu zino. Nakigudde ajja kukubira, Nakigudde mukola naye ku Deruta TV. Omukyala wakati ajja kubimanya. Gamba ani oyo gwebadogera naye. Mujifo choo kumumbuza, gwe kola biko luwanze nyweli. Katatawa chala wabamu chivako lochimanyi. Kasta omuzula nga ina kwa yogena na yenga kukuta kukuta. Katinga nga kamuaka yidari. Ilama ana baleza mbomu nipe guno. Bali kubulua, buno bulega nga divali ya fudu. Ate kati gwebe obimanyi. Zeni mubuka jetambulira byendaba byenyini njogera byendaba kuba ndi mubuka jetambulira byendaba nze sibire atenge na zengena mumaka ga abantu agasinga obungi abantu bambulira ebizibu byabwe kakati obuwulu buze tozadde tozadde bakwisiza mu kituli ofude bakwisiza mu enderia biche biddako bakuziika era entaana y'omuntu oyo afudde tazadde tugiyite empajja Akide ate mu Buganda muno bw'ofa nga tozadde tulina n'ekisooko tukiyita okugenda ne gogoonyo oba kiziro kibi kati sekitoleka agenze ne gogoonyo bakiddaawo agenze ne kiziro kibi era kiwanuuzibwa nti singa mwe mweyitiriza ne muziika omuntu atazadde mu ngeri ey'ekintu kiramu mbu gogonya asigalira ddala mbu omwo naye gwe bosa omanyi nti waliyo amaka ge tugendamu nga bo tebazaala nga kiri mu maka mwennyini mu famire ne bagamba nti uyo yazaala omwana omu jajjaawe ate n'atazaala ng'olaba ekintu kitambulira omu ate oli bwe yazaala omwana omu ate naye yafa ate yafa muto yafiira mu ssanya oluusi kibeera kirondoola kituufu kibaawo nnyo kakati embeera eyo gye baakolanga eyo okubeera ng'omuntu bamuyisa mu kituli yayambanga nnyo abavubuka okubaawo obuvunaanyizibwa n'okuwasa n'okuzaala kati ate omuntu nga yeetuze mu Buganda bakola batya omuntu we yeetuga awo we yeetugidde wennyini omujjwa w'akolera emikolo omujjwa twamubagamba omwana w'omwana omuwala ku luggya ne bw'aba yeetugidde mu kalina eya waggulu
basi bechi tuli paka lichiguka mutaka buterev ne wewe nyumba ya tairo zo wanga bajikuta talazo tuba tuino jitakula buterev buterev kakati omujwa jana muwewe nyura mukone kuchiboka ne bosa eh bwetuogera ku muntu ye kutuze eh. Njagala tuchikwanaganye no mulembe guno eh. Abantu banji kati betuga ne ngate bakozeseza kwetuga kuli okwedda eh kitufu geza eh omuntu yesu de motoka iraba yetuze kubaba yesse omuntu ye wado butwa aba yesje je mulamu aba yetuze kutuga bulamu niate waliwo ono mm. Eh ye gata ku mulado wa siri munga amulaba uyu tumuteka wa aba yese yeka nula bila daluri ali kundiri mulwadi eh mm-hmm. Eh nze kamukole ko bwegasi ekija kije oyo naite tumuteka wali andi baina njoga ndikufa kumu no kuzaliwa kumu atinze numbye eh nalumba wali yanga mantinze mm nsobola okuri ekikere kasa chiba chisava obachi muta de chikola chi neje muta kavuna chiba chisava ade waliwo nabagamba mm. Ndio mtu ngasiwa kufandwa de tajifa ati waliwo abaine ndowoze ndikatonda go yatonda anga ja kufa kabenje era ja kufa kabenje baka namusanga wo bawa bawa katonda go yatonda anga ja kufa bulade wa silimu era silimu ya jo kumuta nebo nebote bakakuba kanzi era ali akugamba ati gundi yafude wali jo juzi yafude kabenje silimu ya yamuse neka gwe nenerira bintu nali bintu ye nalyanje bintu ebisike naya bisike nabitiginya nabitiginya nataganjula baya bwe batsa batu amwe bale nyomwe bale tulanze salo ku sima program inkuluze kitundu cha kubiri bezira ya saa mwenda tujja kuba tukisibula program akule nume na kuzo mwezi nga satu mujje banange tubeka iri de mujje mulabe ku mpaka zino olaba zinyumba tuchali eno naye ate bwetutu kawali kama kamalirizo kuzo mwezi nga satu wa lunaku lwa sande omwezi ogwe 11 mujje wano saa 2 tujja kuba tugudde we miryango ate okutukira dala tu abana ba masomero amasomero mujje twagalaba naye mu abasobola gula ku ticket mugule ticket tuzigabe n'ebintu bilala bingi nyo bosa yetuze omuntu ana yetuze oluvanyuma lw'okumu kuba muko ku kiboko ba muwe wenyudde mu konga zizo omujwa mu kubye kiboko kubanga omujwa ya malebi bamba ono bambi awo wenyini nyini ku muti oba ku mulabba ba wawe yetugide basime chinya kilicho yogedde ko eyo no yetana yo muntu afude yetu ze tujita kinyanya kinya kati mugunyanya ogo gusimitwa gutyo gutyo bala mwe mbugo omujwa nalinya ku mutyo ba kumulaba ku yetu gidenya ebasala sala busaze mbugo eki ne kata yonge ekitereke bedu ne bazika bwe banjo batayononese ibe fuse chi era kiwanozibwa nti no mutyo ogo kwaba yetu bagocha gwatemebwa temebwa Nibagwocha nwe bazisi. Eh. Nibagwocha. Kitufu bwe banyumbe ekonerwa. Aha. Ne tigwamwe. Kati okwetu gano chintu chibinyo. Nyo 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 era tikoze secho. Mm. Kulagira dala bantu bana basigana tibanange mutye. Kuntu kwetu bachibi. Bosa. Mm. Yetuga. Mm. Ne bakubira fino service. Mm. Neja. Mm. Ne bamusala ne bamuteka mu funeral service ne bamutwala ne bamulongosa ne bamuzanga afudde olumbo olwa bulijjo naye mu nyumba omwo na nkozi obwakalondo buli luvannyuma lwa myaka ena mu bamwe yetuga aha emikolo tegyakolebwa mu buwangwa bamwe yetuga buli olekerera obuwangwa bwo waliwo emitendera gy'oba obuuse ate nga oyinza okukyejjusa mu dda naye twogereko ku nsonga kiki ekyetera abantu okwetuga Kisokera ddala yenfuuyirizeeyo ey'obutajjawo kibambe ekyo eriyo nyini gyoyogeddeko kituufu omukolo guno ekibambe ekyo kisigalawo ne kirondoola kisigala kirondoola kubanga jjukira mulimu bino omuntu yetuze tebamwabiza lumbe kakati mmwe mwamuleeta ne mumuzika ne mumwabiza olumbe omuntu yetuze tebamukungubagira kituufu era wabaawo bivumo kisirani ekyo atoola banayo kuba kusaasira busaasizi ng'oli yafude Muga mukuliko omutemu mukuliko omutemu titwamuwonye so wano tugamba tinga kitalo nnyo kitalo nnyo banafu oba urabe njawuleriwo waliwe yali asasira abafiridwa nabakabange kanyabo ne basebo mwebalo kufirwa gachiri ngange kirunje nnyo tugude kubata kugabira bali basasira mwebalo yali yetuze
baliba damu ne baka oyo mumuve ko musibo bwongo bwongo bwa bwata Ani kakali salongo kuchalo kulika abantu bano omunyu omwenge nga yavako ebyalo ojo tegendeza te buli kyalo kubaka abantu abo kali ze try to zika isaje omusaje rajja nga yaiye mwaka bisi natandika abange mumuteke kumbi mukimanyi tujja kumulya abantu nga batandika baseka nga omanyi abantu abamu manyi kumukufirwa mubamu nembikuzi Adete museka abo mulowoza wano twali basezi bamuzika ne wano basezi na uwe bali akwate bogera mwete mubalaba ne uwe bali beswanta mumwanguye nafe tukole mikolo ya fe mwe muduri samusa babiji na uchenkola te mumusa bya twa musa bidda ayibo aba wange chenkola eh kuma Kusura kuchinja. Nego kumo damu nga banamulia. Bali aba sezi nga banamulia nga avunze. Na yobu sezi. Na yobu salongo bitu vya tuwaona. Tuwaona mbisa yobu sezi neguwa umu. Sisi chaji ulira. Ah, Jerry. E chari yo. Jerry nga kuba ya mungu kutu. Mungu kutu. Sempeke. Ate. Tia yoke na kukawuru. Kawuru ama. Ana wewe kwa sempeko wafu. Wewe kwa kawuru nenzi. Yatumira kawuru. Mimi kwa kasi za dazi ya basezi machari yo mugwanga. Eh la kadu batenge zedala. Basebo ne banyabo. Kawuru kwetu sempeke go yatumira professor. Iyo ya nyine nyine yati kiro ro kulia omuntu ate yali mulamu. Te yafana kufana ye ba mulia mulamu. Bali alewo. Eh kwaliko kawuru kawuru luvaluka. Nesi za abazungu bali omuwala dalia kawulu ye yali lewo kawulu lewo luvaluka nesi za abazungu bekata wamune bali omuwala dalia bakole ekyafayo era kyanuziwa mudalia yali atiba butibu okutiba kwa mulisa kale no Ebyo byonna obusazi ebyo byonna biri wano mu nkuluze wano kino era nga botera okugamba nti obange ya sente Nekira kye twagala okubategeezaako tufe wano mbwakabaka bwa Buganda oba mu Buganda obusezi tebwaliwo naye kiwanuuzibwa siyinza mwogera waliwo Ssekabaka omu yayagala nnyo abakyala bw'ayagala nnyo abakyala n'agenda ebunyolo eyo mbu yaleeta amakumi n'amakumi g'abakyala kakati mwabo mwemwajjira ekitambo ne kiyingira wano jukira omukazi yazaala ekitambo era gwe omusajja ne bw'oba musezi tosobola kuzaala musezi okuddako ng'omwana omuzadde ekitambo n'okimusala naye omukazi ye buli lwazaala nakizaala era kiwanuzibwa nti abakazi abasezi baba bannakazadde bazaala nnyo buli lwabagira ati papa mwana mwana Bannange. Kati nno bwe nkuzaayo ku ky'omuntu oli eyetuze. Okimanyi nti n'engeri gy'asibulwamu era abantu wano bwe tuba tuva okuziika tunaabisa obugogo buli. Naye ku ono tunaabisa mazzi. Amakulu nti tuba tumunaabye yenna. Kati ekyo kyekikulu. Omulambo gw'omuntu afudde yika yeetuga tuguyita omutuggu. Omuki? Omutuggu. Guyitibwa omutuggu. Era okwetuga kuno kwe tusinza okusimba kessira kwe kwekuleteekamu wano ogwakabugu oba omuguwa nogirabe ka waba n'otuwaayo ku nsonga ezeetera abantu okwetuga endala gye ziri nnyingi okimanyi n'ebyobufuzi byetuza abantu n'omukwano oli gwe wagira tayiseeate ekyo sitwandisoose wamma wamma kasolo yeegasse n'omukyala wa bosa abasanze awo abali na kwetuga naye nze seetuga nze sisobola kwetuga nze neetugeko era bwe mbasanga ng'omuliko nga wange kugamba twayira ddala tokyogera siibula kasiibula era kasiibula kituufu naye ng'era mbeera musiibudde simuddako genda kafenyere bugali alabisi tu kakati n'oli akubuuza naye bosa wamusanga mbeerera wabula ate siibula tugenda obuzibu buli awo bannange tubeera wano katubeerese katubeerese ebirungi bigwa byokya naye ekitabo kino bakiyita olulasage ye kyawandiikibwa omusomesa omukenkufu mu lulimi oluganda ye ono gwe mulabako Ssava Bosa Musisi mbwatanyoera ku kaseke mwakula ennume lye bampita naye nga nze wuyo kya bitwalo kumi effumbekero ly'ebisoko bitwalo esatu butadebu
olulimi oluganda nebigunjiddwa okwepicha amapiano yonna birimu ekyo mitwale ebiri kitundu esatu nakyo baseka bakabensimu esatu emitwale esatu bakati gule bitabo bino era fuko omumanyi era byo omuntu omugo singa okwagala bose olwalero omuyeka bajabu ne batsebo bose akatu mulekere zikiriza sokelwa wesi akalekeka abetaga ebitabo salo ngo byayo gende 078 599 3463 078 599 3463 sija kutumira kale tosobola kubanga David dalanga kusibire nkabo ndumide ko cha yune nu wa mkwano gwange oti debuti wato ila mwezo tumira ne ne kutabuka ko bana inze salo ngo siba mwe bale nyemwe bale dala nyako ebaza munywanyi wange cha yune nuwa ngabulijo yatema programu eno yajikwata najisika najikalirira ate gwe nosoka okubeera ng'ogiraba njagala okwebaza ennyo ate nno kyeyunenuwa ye director wa Beneath Media director olino nange ndi mukozi wa Beneath bannange ndabiranga ddala lutakome ama ni mucontrol room webale nnyo webale ddala n'abalala mwe n'abalafu bano okulaba nga programu eno etambula naye kikulu ennyo awakule nnume nga ssatu tusinkane wano ku muganzirwazza akumata 10 mpera bosa tugamenti saba sajja kabaka awangale.